Kiro ekyakeeseza olunaku olwaleero Robert Kyagulanyi Ssentamu President w'ekibiina ekya National Unity Platform ngali wali eriko X-Space omukutu ogwali gumanyikiddwa nga Twitter basobodde okuholdinga gye bayise Edi Mutwe Solidarity Gathering nga muneeno bakunze bannayuganda ne woba nga toli wa kibiina kya National Unity Platform wabula ng'okyayinamuuko ku ntegeero oba ku mwoyo ogulumirirwa eggwanga erya Uganda bagende maaso okwogera ku nsonga ey'aba political prisoners wabula okusingira ddala ensonga eya Edi Mutwe eyasinze okuba ng'ate evaako okukuŋŋaana kuno. Kakati no newankubadde bano bafunyemu obuzibuzibu era twategedde anti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye neetwaka ye yabadde ekwatibwamu awamu n'abo abalala bonna wano mu ggwanga erya Uganda abaagezezzaako okuhostinga space eyo wabula oluvannyuma omukulu ali wabweru w'eggwanga erya Uganda n'agenda maaso okuba nga akiisaamu bulungi nnyo. Kakati okusinziira ku ebyo bye twalabyeko era ebyayogeddwa byabadde biwererako ddala twafunye abantu ab'enjawulo nga bajja bategeeza ku biki bye bayiseemu abamu ku bo abasobodde okusurvivinga okuva mu Torture Chambers abalala ababaddeko n'abantu baabwe mu Torture Chambers ate n'abalala abo abantu baabwe nga batannaba kulabikako naye ate ensonga enkulu wampuliriza era ali mukundaba wano ku UG Report ye yaki ekiddizibwako era twalabye bannayuganda olunaku olw'ejjo abo abafunye omukisa okwogera nga bagenda mu maaso okuteeka akazito awamu n'okubanja Robert Kyagulanyi Ssentamu abeere nga abawa order abawe ekyokuddako kiki ekigenda okukolebwa oluvannyuma lw'okubanga ebyo bye twalabye General Muhoozi Kainerugaba bye yakoze ddala mu butuufu ku luno byasusse we byandibadde birina okukoma. Jjukira nti no mu kiro ekyakeesa olunaku olwokuna wiiki eyo gye twakakuba emabega General Muhoozi Kainerugaba oluvannyuma lwa Edi Mutwe okuba nga yali abuze ennaku nnya nnambirira ono yavaayo ne yeewaana nga bw'amulina mu basement ye ate n'ateekayo n'ekifaananyi ekiraga nti baali bamutulugunya era ng'embeera gy'alimu si yeeyo ennungi. Gwali ku UG Report kino eno ne kibeera nga kyatankudde bannayuganda bangi nnyo era nga bagamba nti kaakati ejjoogo n'akamanyiiro bisusse. Tulabyeko abantu ab'enjawulo nga kw'otadde n'abakulembeze bennyini ab'ebibiina eby'obufuzi twalabyeko Patrick Amuriato Boy omukulu owa FDC ng'agamba aba NUP balekeraawo okukuba emiranga okusinziira nti no kye kibiina ekisinza amaanyi mu ludda oluvuganya gavumenti ssaawa zino bakomye okwogera obwogezi wabula bakunge bannayuganda babeere nga beerwanako. Ekintu kino tuzze tukiraba okumala ebbanga eriwererako ddala wabula abo ab'ekibiina kya National Unity Platform babadde nga basalawo okukola ebintu non-violent nga bayitira mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda okwabukanako ne General Museveni yakola mu mwaka gwa 1981 paka mu mwaka gwa 1986 okumala emyaka 5 we yakwata emmundu n'agenda mu nseko okulwanisa gavumenti ya Dr. Milton Obote. Kakati no Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olw'ejjo oluvannyuma lwa bannayuganda okumuteekako akazito alina order gyagenze maaso okubanga awa era alina ensonga ze yagenze maaso okubanga annyonnyola kiki ekirina okukolebwa oba kiki ekyandikoleddwa okusinziira nti bannayuganda balabika nti bakooye okwogera obwogezi. Ekyewuunyisa kiri nti beeteefuteefu okubanga bagenda nabo ku street okwekalakaasa nga yetwalaba waneeno bajjanuzi b'eggwanga erya Kenya ne babeera nga baateekawo embeerero paka okkakkana nga basindiikiriza gavumenti ya William Ruto okubanga ebakolera ekyo kyennyini kye baagala. Awatali kumala budde ngenda kuba nkuwa akatambi kaneeno tuwulire ki Robert Kyagulanyi Ssentamu gyagenze maaso okutegeeza bannayuganda abo abeekalakaasa era ensonga baazimalirizza zibatya. Gwali mukundaba ku UG Report katufune akatambi kano katono nnyo tugenda ate kuba tukomawo okukakuba mu ttooki awamu n'okgenda maaso n'okulaba ng'ensonga zonna tusobola okuzitegeera bulungi nnyo. We must realize that we are on our own. Having realized that we are on our own, we must unite. All of us that are affected by what's going on in our country, we must unite. This is not an NUP issue. We might be taking the lead, but everybody is a potential victim here. So we must unite against evil that affects all of us. Having united, then realize also the situation at play in Uganda while everybody is saying hit the streets tomorrow. NUP organize this and that. We must understand that unlike Kenya or Europe, unlike Europe or even Kenya here, where people have the little liberty to go to the street, our people are still healing from the
disastrous memory of the 18th and 19th of November 2020, where the Museveni military unleashed terror on the people of Uganda and killed many. So people want to come out, but also are cautious in many ways. So my call is constant. Rise up and take action in your possible way, in your ability. Act in your numerous abilities. Those that can go to the streets, please do that as soon as now. Others that can protest in various ways, please go ahead right now. You saw that we were supposed to, yesterday we were supposed to address a press, but the SFC surrounded our headquarters, blocking us from even addressing a press conference or even gathering. As we speak right now, you see that we had to be hosted by NUP diaspora because our internet is constantly being messed with. That is where we are. However, we must fight back in any possible way. Brothers and sisters, you don't need permission to fight back against evil. I hate to hear people ask me to give an order. You don't need my order. I'm your fellow victim. However, if I must remind you, you have the permission and right. You don't need permission from anybody to fight back in any possible way. I must tell you, my brothers and my sisters, it is different ways that are going to do. Of course, I constantly say we do it non-violently, at least for us. Yes, Museveni and his friends picked guns. And if a group of young people today asked for my advice on that, I would say I cannot encourage you, but I cannot stop you either. This is time to fight for our liberty by any means necessary. We choose non-violence because we know that by doing that, we are denying Museveni justification to murder us. We've asked leaders to lead in different ways, and yes, they're doing it in different ways. I must also add that in Kenya, the Gen Z succeeded because they came off as leaderless. They did not tag their protest to anybody. And they also did not have any particular place that the regime did not know where to stop them. So we must be fluid. We must do it different because the regime is convinced that when they surround Bobby Wine's home or surround the homes of those that they expect to lead the action, then they will thwart it. We have to do it different. I've told the people of Uganda that any one of you can be a Chagula and you know exactly what to do. Go ahead and do it. You will be followed because everybody has had enough of this regime. They won't know who to stop. Do what you can and do all you can. You can start small, but be sure that when you start where you are with what you are, it will go on and on and on, and they won't know how to stop you. I must also advise brothers and sisters not to fall into the trap of tribalism. Museveni and his regime have survived by dividing us along tribal lines, whereby if you are convinced that Museveni is looking out for your own tribe, then you're going to be blind to the impunity. You're going to be blind to the corruption until it kills you. So don't fall in the trap of corruption. I know many people are banning, especially those that are not Banyankole. But I want you, my brothers and sisters, to know that this is not Banyankole versus the rest of Uganda. This is the Museveni family against the rest of Ugandans. He is trying to put the good people of Ankole into harm's way by posing as if he is torturing on their behalf, as if he's killing on their behalf, as if he's stealing on their behalf. And we must resist that. We must resist that because unity is a weapon that he wants to snatch out of our hands. I want in the same breath to call upon my Banyankole brothers and sisters to disassociate themselves with this evil that Museveni's son is using to misrepresent you. Please disassociate with that tribalism because that's not who you are. I want to call upon the elders
the leaders, religious and traditional leaders, to raise their voice in such a sensitive time. Okyali ku mukutu gwa UG Report, weebale nnyo weebaire ddala ggwe atutte obudde bw'okuba nga okyatugobera. Kakati eryo lye lyabadde eddoboozi ery'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenda mu maaso okwanikula abamu ku bakoze submissions zaabwe nga bamuteekako akazito era nga beebuuza ddi lwagenda okutowa order babeere nga bannayuganda naddala abo abakoowu beeyiwa ku nguudo okulaba nga beekalakaasa era okutakukira gavumenti eno eyajja eno Yoweri Kaguta Museveni awamu ne mutabani we Gen. Muhoozi Kainerugaba abalabika okuba nga beefudde ekirala. Wabula statement gye njagala tubeere nga tusooka okuteekako essira, Kyagulanyi alina wayogedde ng'agamba nti you don't need my permission to fight evil. I am your fellow victim. Statement eno egenda kusooka ebeere ng'etuzzaayoko emabega. Kyagulanyi okumala ebbanga eriwerako ddala era okumala enfunda eziwerako ddala azze nga atutegeeza lwaki yeewaliriza ne yeegatta mu byobufuzi, si lwakuba ayagala okubeera mu mbeera ey'obunkenke, si lwakuba ayagala okuteeka obulamu bwe mu katyabaga, wabula olw'okuba ayagala okugenda mu maaso okulaba nga eggwanga erya Uganda newankubadde ye mugagga ate agenda mu maaso okulaba nga buli omu yenna asobola okufuna platform awamu ne opportunity okubaako n'ekyeyekolera mu ggwanga. Kyagulanyi agenze mu maaso okututegeezaako nti lwali lumu ng'agenzeeko ku kabaala okukyakala era yali yakagula emmotoka ye Escalade, emmotoka eyali ey'amaanyi ennyo mu biseera ebyo, era wabula yali afuluma mu bbaala ng'avaayo ali mu kugooma era nga bulijjo nga bwe tutera okumulaba bw'akikola. Kyagulanyi agamba nti yali agenda oyingira emmotoka ye wabula omusirikale eyalina emmundu n'amuyimiriza n'amubuuza lwaki ogooma, olowooza ensi eno yo ensi eriko bannannyiniyo, era afande oyo Kyagulanyi agamba nti yamukuba oluyi wabula nga tasobola kulwana oba tasobola kuzzaayo olw'ensonga nti afande yalina emmundu, era ekyo olw'embeera eyo gye yayisibwamu Kyagulanyi yalowooza nti olw'okuba ye yali sita, yalina ensimbi ze, yali agaggawadde, ye tajja kuba ng'anyigirizibwa, wabula kino eno ate ne kimulaga nti buli munnayuganda yenna w'oli bw'oba nga toli wakaawo mu nnyumba yo, bw'obeera ofulumye wabweru ogenda okuba ofeesinga ebizibu bye bimu. Era twalaba mu mwaka gwa 2017 Kyagulanyi yayingira ebyobufuzi ku Independent ne yeesimbawo mu by-elections, yasobola okuba nga awangula bulungi nnyo, oluvannyuma n'agenda wali eri mu by-elections ezaali Arua ng'eno gye yasinga okuba nga ate akyakira ennyo oluvannyuma olw'okuba nga waliwo ebyaliwo ebiralagira ddala nti ate oboolyawo gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni yali etidde ki Kyagulanyi Ssentamu kyagenda okuba nga afuuka. Kakati nga tukomyewo ku express y'olunaku olw'ejjo, Eddie Mutwe Solidarity Gathering, abaana bangi nnyo abawambiddwa, abavubuka bangi nnyo ababuziddwawo, abawagizi nga kw'otadde n'abo abakulembeze mu kibiina ekya National Unity Platform, wabula nga bwe nkutegeezezzaako nti ensonga eno eya Eddie Mutwe ate yo yalabise okuba nga yasusseewooko oluvannyuma lw'okuba nga Gen. Muhoozi yavuddeyo ne yeewaana nga bw'ali mu kumutulugunya, nga bw'ali mu basement ye, ate n'ateekayo ekifaananyi ekimuswaza era ekimulabisa mu bannayuganda bonna, wabula ne famire ye nga abaana be bagenda maaso okuba nga alabirira. Kakati olw'okuba ekyo kyakoleddwa, Gen. Muhoozi Kainerugaba yalabise okuba nga yafuuse public enemy, n'oluvannyuma lw'okuba nga ebitongole eby'enjawulo ng'ekya Uganda Human Rights Commission, Uganda Law Society byavuddeyo ne biwandiika ebbaluwa eziragira Gen. Muhoozi Kainerugaba abeere nga ata Eddie Mutwe mbagirawo, wabula ne buli kati we tukoledde akatambi kano gwali mukundaba ku UG Report, Eddie Mutwe tanaaba kuba ng'ateebwa, ekintu ekyongera okulaga nti Gen. Muhoozi tagambibwako era teriyo kitongole oba muntu yenna oboolyawo okuggyako famire ye, kitaawe awamu ne anko we Gen. Salim Saleh abayinza okuba nga bamugamba. Kakati embeera eno yonna egenze maaso okuba nga eteekebwawo yeereetera bannayuganda okuba nga beekyaye, yeereetera bannayuganda okutegeeza nti kaakati ekiseera kituuse ebigambo biveewo, actions zitandike. Actions ezo kitegeeza kugenda ku street okutandika okwerwanirira, okwekalakaasa mu ngeri yonna. Twalabyeko abamu bagenze maaso okukola submission nga bategeeza nti oboolyawo tekyetaagisa na kutandikira mu bantu, wabula ababaka aba palamenti bennyini abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti
babeere nga basitukiramu bwe baba nga bagenda mu Parliament emmotoka zaabwe bazireke ewaka batandike okutambula oba sinakindi bagaane okwenyigira mu ntuula za Parliament ez'enjawulo. Kakati akatambi ako ke tuva okuwuliriza, Robert Kyagulanyi Ssentamu yadde agenda mu maaso okuddamu ebyo ebintu eby'enjawulo byasobodde okuba nga biweebwayo nga submission, era tugenda kuba tubiyitamu kimu ku kimu okwogezaako okubiwa context era tubeere nga tugezaako okubikolamu amakulu. Naawe Munnayuganda owa wansi obeere nga otegeera bulungi nnyo kiki ekyasobodde okuba nga kibeera ku Express olunaku olw'ejjo newankubadde embeera yabadde nzibuzibu. Kakati Kyagulanyi yagenze maaso okutandika ng'agamba nti we are all in this together. It is not about NUP alone but everybody. Kyagulanyi yategeezezza abo bannankyukakyuka Bannayuganda abaabadde bamubuuza era abamutegeeza nti atowe butowi order enkeera beeyiwe ku nguudo oba sinakindi ye kennyini abeere nga abakulemberamu bo bamugoberere, agaba abategeeza nti buli Munnayuganda yenna kino akirimu. Tekiri ku NUP yekka, tekiri ku ye ng'omuntu ssekinnoomu, wabula buli omu yenna Munnayuganda alina obuvunaanyizibwa okulwanirira eggwanga lye era okulwanirira ekyo ky'alowooza nti kye kituufu okugezaako okukomyawo eddembe era n'enfuga ennungi wano mu ggwanga erya Uganda. Kyagulanyi yabakubirizza ng'abagamba nti ekiseera kyonna mu ngeri yonna gye baba basobola gye balina okusitukiramu, ayagala era asobodde okugenda ku street agendeyo, asobodde okwekalakaasa mu ngeri ey'enjawulo yonna abeere ng'akikola. Tebalina kulinda ye kubanga abakulemberamu, wabula buli omu okusinziira nti buli omu anyigirizibwa n'abo abali balowooza nti nno bo tebasobola kutuusibwako bikyamu, abamu ku bo batandise okubitegeera, embeera batandise okugiraba ate n'abamu ku bo batandise okugiyitamu. N'olw'ensonga eyo Kyagulanyi n'ategeeza nti tebeetaaga permission ye, tebeetaaga kusooka kumusaba oba bo kumulindirira kubanga asooka okubategeeza oba okubakkiriza okulwanisa ekyo ekikyamu, wabula babeere nga bagenda mu maaso okukola buli kimu kyonna kye bayinza okukola babeere nga beerwanako. Mu nsonga endala, Kyagulanyi yategeezezza nti waliwo abantu abawererako ddala abamutuukiridde mu buntu nga boogera naye face to face, Bannayuganda abavubuka nga beewuunya era ekibuuzo kye kimu, wabula ensonga eno njagala nkutegeeze nti eyongera okuteeka akazito ku bibegabega bya Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'ensonga nti singa Kyagulanyi bukya n'akeera n'atandika okutambula nga yeekalakaasa, Bannayuganda ne bamugoberera, Bannayuganda ne batandika okuttibwa, tulabyeko abantu abamu wano mu ggwanga emikutu emitimbagano naddala abo abali mu gavumenti nga bagamba nti Kyagulanyi yattisa abaana b'abendi, yawambisa abaana b'abendi kyokka ng'ate omugugu ogwo tebaguteeka ku gavumenti ya Mwami Museveni ekola ebikolobero ebyo byonna. Kakati Kyagulanyi yategeezezza, I don't encourage or stop you either to engage in fighting violently. Ebiva mu kulwana violently, ebiva mu kugenda ku street okwekalakaasa nga bwe twalaba bana Kenya bwe baakikola, mubeeramu obulamu obufiirwa, mubeeramu obulamu obubuzibwawo, mubeeramu abo abasibwa, mubeeramu abafuna ebisago ate abalala ne basigaza n'obulemu. Kakati Kyagulanyi ku nsonga ey'okulwana violently agamba nti takubiriza muntu, wabula ate mu kiseera kye kimu tasobola kugaana muntu yenna. Oli bw'aba asazeewo nga bwe tulabye wali eri ng'agamba nti mu buli ngeri yonna gy'osobola gy'obeera okikolamu okulwanisa obwannakyemaliro, okulwanisa effugabbi era okulwanisa ekibi wano mu ggwanga erya Uganda. Kyagulanyi agamba ayinza obutakkubiriza kukikola wabula ate tagenda kukuyimiriza, ekitegeeza nti gwe Munnayuganda ali eyo era ensonga yeetoolola addayo ku eri yagenze mu maaso okuba ng'akola, ng'agamba nti teweetaaga lukusa lwe, teweetaaga kusooka kumusaba oba yadde n'okumulindirira okubaako ne ky'ozzaako. Bw'asobodde okuyitira ku mikutu emitimbagano nga weekalakaasiza okwo ng'olabisa biki ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda,
ekyo ky'oba okola. Ate ggwe abasobodde okugenda ku street, abasobodde okukola ekintu kyonna kyonna ekirala kye wandikoze, era ekyo naawe ky'oba ogenda mu maaso okuba nga okola. Kyagulanyi agamba nti we always want it non-violent because by that we are denying Museveni justification to murder us. Twalaba ebyaliwo mu November massacre ey'omwaka gwa 2020. Robert Kyagulanyi Ssentamu we yakwatibwa mu bitundu by'eruuka we yali ali mu possession ya campaign trail ye ng'agenda maaso okukunga obuwagizi mu bitundu ebya Busoga. Eno Kyagulanyi yakwatibwa bannayuganda ne batandika okwekalakaasa wakati mu kibuga okumala ennaku eziwererako ddala 2, ennaku z'omwezi nga 18 n'ennaku z'omwezi nga 19. Wabula abantu abasoba mu 1,000 okusinziira ku ebyo ebituweebwako ab'ekibiina ekya National Unity Platform battibwa ku lunaku olwo. Wabula yo gavumenti egamba nti abantu nga 50 be battibwa era mu butongole mu records zaabwe be bantu abo be balina. Kakati Kyagulanyi agamba nti ebbanga lyonna lwaki ab'ekibiina ekya National Unity Platform kyakulemberamu babadde bakulembeza non-violence nga baagala enkyukakyuka babeere nga bagireeta mu mirembe era nga bayitira mu miwaatwa. Ssemateeka w'eggwanga erya Uganda gye yalambika obulungi ennyo agamba nti tayagala kuwa nsonga yonna yonna General Yoweri Kaguta Museveni nakyemalira okuba nga atandika okutemula bannayuganda. Ekitegeeza nti embeera yonna yonna eri mu kukolebwa kusoomooza kulaba ki bannayuganda kye bazzaako. Ky'ova olaba Kyagulanyi akutegeezezza nti tagenda kukubiriza kwengeejinga mu kufayitinga violently, okulwana violently nedda, wabula ate tajja kuyimiriza olw'ensonga nti singa avaayo n'awa bannayuganda order n'abategeeza oba n'abakulemberamu wagenda kubeerawo okufa. Ate Kyagulanyi ategeeza nti kyatayagala kulabako kwe kulaba General Museveni ng'afunye ensonga lwaki ali mu kutta bannayuganda. Emirundi egiwererako ddala bannayuganda gye bagezezzaako okwekalakaasa tuzze tulaba omusaayi nga guyubwa, ate era sina nsonga ya kwekalakaasa yokka wabula n'okunoonya obunoonya akalulu n'ekibiina ekya NUP okutambula obutambuzi ng'abakulembeze baakyo bakulembeddemu Kyagulanyi nga bali mu okuva mu kifo A okugenda mu kifo B, era tulabyewo bannayuganda abafunyeemu ebisago, tulabyewo bannayuganda abawambiddwa, tulabyewo bannayuganda abattiddwa. N'olw'ensonga eyo Kyagulanyi agamba nti ensonga eziri violent zibeera ziwa Mwami Museveni ensonga n'obuyinza okutandika okutemula bannayuganda. Kyategeeza nti tayagalirako ddala kukiraba. Wabula Kyagulanyi mu kiseera kye kimu agenze mu maaso okuwa ekyokulabirako eky'Abannakenya abajjenoze. Omwaka oguwedde njagala kujjukiza bulungi nnyo gwali ku UG report. Bannakenya bagenda maaso okutandika okwekalakaasa ku nsonga ey'okuba nga palamenti y'eggwanga eryo, gavumenti ya William Ruto baali basazeewo nti engeri gye bagenda okufuna omusolo mu bannansi b'eggwanga erya Kenya baali balina okwongeza omusolo ku bintu ku byamaguzi ebyali bitundibwa. Olw'ensonga nti baali bafunye obuzibu okubanga omusolo gavumenti yali tekyagukuŋŋaanya bulungi, wabula kino bannakenya baakigaana. Kakati awatali kubeerawo muntu n'omu abakulemberamu, awatali gavumenti kumanya nti abantu bano bali mu kuteekebwateekebwa gundi oba bali mu kusinziira mu kifo gundi, baatandika okwekalakaasa ne basalako palamenti ne bakola bye baakola nga bwe twagenda mu maaso okuba nga tubiraba ku mikutu emitimbagano. Era kyali kizibu nnyo gavumenti y'eggwanga eya Kenya okuba nga ate egenda mu maaso okubayimiriza. Kakati ekyokulabirako ekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu kye yagenze mu maaso okuba nga awa bannayuganda bonna bonna abaagala okuba nga babaako ne kye beekolerawo nga bagamba nti bakooye okwogera wabula nga baagala kuba nga bateekinga action. Kyagulanyi agamba nti olw'okuba gavumenti ya Mwami Museveni ekimanyi nti buli omu yenna yenna alindiridde era buli omu yenna yenna atunuulidde Kyagulanyi, kijja kuba kyangu nnyo okuteeka ekkomo biruubirirwa byabwe byonna byonna. Olw'ensonga nti kiba kitegeeza nti gavumenti ya Mwami Museveni yeetaaga bwetaazi kugenda mu maka ga Kyagulanyi wali eri e Magere n'ebeera nga emusibirayo. Ekitegeeza nti enteekateeka zonna zonna ebeera ezisse. Era ky'ova olaba nti no ne gye buvuddeko aba NUP we baateeseteese Eddie Mutwe
Solidarity Gathering wali eri ku kibiina kya NUP, General Muhoozi yasindise aba SFC era okkakkana nga basazeeko ekibiina era okkakkana ng'enteekateeka ezo ziremeseddwa. N'olw'ensonga eyo Kyagulanyi yategeezezza bannayuganda nti tekyetaagisa kubeerako na kifo kyonna kyonna we bagenda kweteekerateekera, tekyetaagisa muntu yenna particular person okubanga yagenda okubakulemberamu, balina kubeera leaderless. Ensonga nga si ya byabufuzi, ensonga nga si ya bibiina bya bufuzi oba muntu ssekinnoomu gundi ne gundi, wabula buli omu yenna abeere nga avaayo okwenyigiramu ekyo ky'alowooza nti nno kye kigenda okununula eggwanga erya Uganda. Kyagulanyi mu kiseera kye kimu yabakubirizza buli omu yenna asobola okutandikira waali, oba atandise kitini oba atandise kinene, n'abeera ng'atandikira awo ate ensonga oboolyawo neeyongera okugejja. Mu kisembayo Robert Kyagulanyi Ssentamu ensonga mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero gye yagenze maaso okulabulako bannayuganda, yabategeezezza nti tebagwa mu katego aka tribalism ak'obusosoze. Tuzze tulaba twalabyeko Dr. James Paya be yavuddeyo okuwandiika ku nsonga eno ey'obusosoze oluvannyuma lwa General Muhoozi okuteekayo ekifaananyi kya Eddie Mutwe n'ateekako caption egamba nti learning Lunyankole. Kakati mu kuwandiika ebyo waliwo abo abali mu kubuzaabuzibwa naddala abo Abanyankole era abali mu kuteekebwa mu katyabaga olw'ensonga nti General Muhoozi alaga nti ebyo by'akola abikola ku lw'Abanyankole. Bannayuganda okkakkana nga nabo batandise okufuna endowooza eyo, wabula Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenze maaso okutegeeza nti ensonga era ebizibu ebiri mu ggwanga erya Uganda tebiri Banyankole versus amawanga amalala, nedda. Ebizibu ebiri mu ggwanga erya Uganda biri Museveni n'akakundi kaakatono versus the rest of Uganda. N'olw'ensonga eyo Kyagulanyi n'abasaba babeere nga beewalira ddala okwenyigira mu nsonga ez'ebyobusosoze olw'ensonga nti abakulu abali mu buyinza bali mu kakodyo kaabwe aka divide and conquer, okwawulayawula ate bongere okuba nga bagenda maaso okubeera nga bakyali mu bukulembeze. Awo nno sigenda kuba nga nsukkawo, wabula ezo z'ensonga za Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenze maaso okuba nga ayisaawo nga etuulidde mu katambirako bulungi nnyo. Yagenze maaso okukubiriza buli munnayuganda yenna ali eyo ng'ayagala okuba nga abaako ne kyakolawo, talina kulinda mukulembeze yenna kubanga amukulemberamu. Munnayuganda ali eyo obanga oyagala okubaako ne kye weekolerawo, toyina kulinda kibiina kya byabufuzi kusooka kuteekateeka oba kutegeeza, olw'ensonga nti awo kijja kuba kyanguyidde Mwami Museveni okuteeka ekkomo ku ebyo ebigenda maaso, wabula buli omu yenna atandikire w'atandikira mu ngeri yonna gy'asobola abeere nga alumbisa. Weebale nnyo kwekumira ku mukutu ogwa UG Report, weebale nnyo kwekumira ku mukutu gwaffe. Nja kutegeeza nti gwe wenna ayagala okuba nga oyongera okufuna obubaka bwaffe bwe tugenda maaso okuba nga tukutuusaako, genda bugenzi wali eri ku kibanja kyaffe eky'omukutu ogwa YouTube UG Report, subscribinga, teekako notification bell, ate era tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Tuli mu wiiki mpya, olunaku olwaleero lwa Monday, ennaku z'omwezi ziri 5, tuli mu mwezi gwa kutaano omwaka 2025. Kamere nga mbagaliza olunaku olungi, wiiki ennungi, mubeere bulungi era mweraba.